Oluvannyuma yoyekaguta Museveni okutta abayi baganda baffe abayita abalambuzi adibaze okulambula mu Queen Elizabeth National Park ate binono bimuzaaliddeerenya era nga China efulumizza okuwoninga okw'enjawulo nebuuza lwaki Museveni agenda maaso n'okwagala okutta bannansi baayo ng'alimba nti nno mulimu obuyeekera olw'okuba nti ayagala attention y'abazungu bongere okumuwa akasente alabe nga azaawo wali World Bank weyaggala. Museveni, obwo obutugumbuzi bw'okoze mu baganda baffe abalambuzi abaddi baze mu ggwanga erya Uganda munnange si ekigenda okuzza emitima gyo egy'abazungu ng'essaawa zino wiiki bbiri okuva kati wakakola ekikolobero eky'amaanyi kye wakoze ku bannayuganda era nga wano wadidde His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobway n'omukwata ng'omubbi n'omutwala nga katuuka ku airport ekintu ekyo kyakulaze nti ddala ddala oli muyeekera era wagenze ku likodi y'abayeekera kati bw'ona agenda ng'otta abantu olowooze nti ojja kuddamu ofune attention y'abazungu oba ofune omukwano gw'abazungu munnange n'abazungu baakugwamu nti ggwe awookolera awoofunira awooyitirawo era nabo bakimanyi bulungi. Aha, kyokka nange Museveni osesa otandika otya okutta abantu bw'otyo n'ogamba nti ate abayeekera simanyanga bayeekera simanyanga biki naye ng'abantu gwabadde mupango gwo olw'okuba oyagala attention ey'abazungu. Museveni tukugamba ne tukutegeeza nti byonna bikole naye okimanye nti akaseera ku kakonkonye akaseera ku katuuse bannayuganda kyalina ky'obagamba. Bannayuganda bakambwe, bannayuganda bakukuse, bannayuganda bakooye, beeramu na n'okwefumiitiriza okitegeera otegeere nti bannayuganda baatamiddwa era bannayuganda bakoyekoye. Anti His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobway yajja tusomesa si kutusomesa kwokka wabula yajja tulaga baganda baffe abafiiridde mu njega eno bannange tubasaasidde nnyo tusaba emyoyo gy'abagenzi Omukama agiramuze kisa naye nga ye Museveni yabikoze naye kale abaganda yaffe wabasse naye Mukama naawe alikulamula kuba kakati bye twalaba online banking simanyi online banking using za bya Katonda byokka Museveni abantu baffe yabasse naye tetulina kyakkola. Phone is a banking is a withdrawing. Of the message you have withdrawn your money 10M from your account. Who's running a message you did have? Ogende. Ebibenebene Museveni byakola twabitegeera twabimanya nti nno Museveni agenda kukola okwekolako obuyeekera ate amale yeekwase tubimanyi. Twiti yino Museveni agenda kutta abachina Uganda. Mugenda kulaba obulumbaganyi ku muchina musanga ekiwuduwudu nga kya muchina oba omutwe nga gwa muchina ng'ekiwuduwudu tekiriiko abachina abayindi abazungu aba bagwira bwirabo agenda basanga abatenge abatti nkugana nebakuba nebatta nemmotoka zaabwe nebazo asobola okugamba abachina nabagamba abantu babakyawa nze mumpe sente to protect za Chinese in za Uganda community mbawulidde muteeke waabiri nsirise tonkubira kumbuuza nnaku za mwezi ziri 11 leero ziri 11 Januari 2023 abazungu baabeerwa abali e Uganda mugira tandika okusanga emirambo gyabwe kansirike. Muganda ffe SP asimwe yali yabitulagulako dda anti ye yakiraba nga omukulu ono alina akabadi k'abaza okwesaawo ebibye naye nga lwaki abantu baba bafa bannayuganda tusigala nga tusituse nga tusirise lwaki abantu baba bafa bannayuganda ne tutabaako kye twogera. Museveni bwatyo bwagenda okutta tumalewo nga ffe twefudde abasirise abatya okwogera abataagala kwogera ku Museveni ate emisa eddoboozi limu baganda bange tulabe nga twerwanirako kujjako omusajja ono. Olaba nti bulijjo abantu mu Uganda bafa ne biggweerawo bwe bityo ne bafa okunoonyereza ne kubula leero abafudde bazungu akazito kati saba zino batandise okukawulira mwenna mwawulidde amawulire g'abazungu be baatemudde ne bafumita ne bakuba ne batta
ne motoka zaabwe ne bazookya mu ddundiro ly'ebisolo erya Queen Elizabeth. Owulira, Uganda yabitutte layitire naye munnange omuddugavu yeefiira atyo atyo naye omuzungu teyeefiira. Abazungu ensi zonna byatandise dda ottambula ku CNN, ku Al Jazeera, buli wamu wonna bye biriwo owulira, naye ku ge tuwulira abazungu bawera nkolokooto. Bagala report ani yasse, yatandise atya, yamusizza ki, emmotoka baazookyezza mwe bali oba tebaliimu? Ate era twawulidde n'okuwulira nti emirambo gye balaze gyagudde, si be bokka, ne mu mmotoka be baayokezzamu abaddeyo abali emabega babiri be battiddeyo era abajjiriddeyo nga bonna bazungu. Eyabaddeko omusajja omuddugavu eyafuddeyo ono kamukuterewo omulabe yono eyafuddeyo naye tumusabira mirembe, bonna teri yavuddewo nga mulamu, bonna babattiddewo ku sport. So ndoza mulaba Uganda gye mwagamba nti erimu security bwefaanana, naye polisi ye Uganda bulijjo abaddugavu beefiira naye si bazungu. Enkolokooto eweerwa ku internet, bulijjo tulaba firimu ng'abazungu baleeta ennyonyi ne bayiwa abakomando mu nsi, leero bagenda kuyiwa abakomando mu Uganda nga specially bazze kunoonyereza ani yassa abazungu. Omuzungu tafa atyo, nedda Uganda mwetegeke mube prepared, especially abantu ababeera e Katwe mu ddundiro ly'ebisolo ku olwo oluguudo, mwetegeke abazungu. Bulijjo abantu mu Uganda bafa ne beggweerawo bwe bityo, ne bafa okunoonyereza ne kubula, leero abafudde bazungu. Akazito kati saba zino batandise okukawulira. Mwenna mwawulidde amawulire g'abazungu be baatemudde ne bafumitafumita ne bakuba ne batta n'emmotoka zaabwe ne bazookya mu ddundiro ly'ebisolo erya Queen Elizabeth. Owulira, Uganda yabitutte layitire naye munnange omuddugavu yeefiira atyo atyo naye omuzungu teyeefiira. Abazungu ensi zonna byatandise dda ottambula ku CNN, ku Al Jazeera, buli wamu wonna bye biriwo owulira, naye ku ge tuwulira abazungu bawera nkolokooto. Bagala report ani yasse, yatandise atya, yamusizza ki, emmotoka baazookyezza mwe bali oba tebaliimu? Ate era twawulidde n'okuwulira nti emirambo gye balaze gyagudde, si be bokka, ne mu mmotoka be baayokezzamu abaddeyo abali emabega babiri be battiddeyo era abajjiriddeyo nga bonna bazungu. Eyabaddeko omusajja omuddugavu eyafuddeyo ono kamukuterewo omulabe yono eyafuddeyo naye tumusabira mirembe, bonna teri yavuddewo nga mulamu, bonna babattiddewo ku sport. So ndoza mulaba Uganda gye mwagamba nti erimu security bwefaanana, naye polisi ye Uganda bulijjo abaddugavu beefiira naye si bazungu. Enkolokooto eweerwa ku internet, bulijjo tulaba firimu ng'abazungu baleeta ennyonyi ne bayiwa abakomando mu nsi, leero bagenda kuyiwa abakomando mu Uganda nga specially bazze kunoonyereza ani yassa abazungu. Omuzungu tafa atyo, nedda Uganda mwetegeke mube prepared, especially abantu ababeera e Katwe mu ddundiro ly'ebisolo ku olwo oluguudo, mwetegeke abazungu bajja. Hehehehe, Museveni yakutte ku battitattibwa. Manyi Museveni atannyo bannayuganda, atannyo bannansi mu bintu byayita nti nno byakusaaga. Museveni akwata nnyo bannayuganda n'atutta, n'atubuzaako wa wetutulwa, n'atubuzaako wa, naye ku luno yettidde abatattibwa. Tubadde bantu bakakamu, tubadde bantu balungi, tubadde mu Uganda yaffe, twali mu nsi yaffe eno nga tulina emirembe, n'okuva omusajja ono bwe yajja mu bulamu bwaffe yatumalako eddembe lyaffe. N'ayagala otuzibiikiriza, n'ayagala otukolako obuyeekera, n'ayagala okutukolako obutuju. Buli kimu akikoze, buli kiweddeyo. Kati essaawa ye bannayuganda ate bayimukiremu, bannange baganda bange mwebeereremu, bannange baganda bange mutunule enkaliriza. Kubanga bino muyinza bitwala nti nno byakusaaga, bino biyinza bitwala nti nno byaki, naye kino tekigenda koma wano, tekigenda koma wano. Baganda baffe, mikwano gyaffe, abantu bafa bulijjo, baffe ekyoyononero, abantu bafa bulijjo ebitategeerekeka.
abantu bulijjo bafa abantu ne tusirika ne twefula abatabira abantu ne bakolako obuyekera banayogane tusigala nga tusirise kati bibyo bitandise Museveni wandibadde mugezi nobakwe kyenjawulo ky'okulanga obudde bukyali kubanga ndaba eiyo basime banabo wase munnange bewakozeeko obuyekera sife bamuloddoka linkuunya bulijjo butani tusigala nga tusirise oyinza okubanga kino weeretedde olugendo okutwala naye ate ffe erudda ssanyu lyaffe gwegenda mu maaso ng'okola obuyekera bwo ng'olowooze nti genda kulaba obulumbaganyi ku muchina musanga ekiwuduwudu nga kya muchina oba omutwe nga gwa muchina ng'ekiwuduwudu tekiriiko abachina abayindi abazungu ababagwira bwirawo agenda basanga abatenge abatte nkugambye ettemu lye mulaba mu banna Uganda ligenda mu bachina asobola okugamba bachina ndabagamba abantu babachawa nze mumpe sente to protect za chinese in za Uganda community mbabulidde mukeke wabiri nsirise tonkubira kumbuza nafu za mwezi ziri 11 leero ziri 11 Januari 2023 abazungu babiri wabali Uganda mugira tani kokusanga emirambo jabo kansirike tujja biulira umanyi ye Museveni kubutemu kwalira kubutemu kwafunira kubutemu kwawangalide naye oluusi obutemu buno bwagenda kola ajja kunnyonnyola lwaki yabukoze ku bazungu. Bazungu bako wako wadda, bazungu bako guamu. Ate kati ne bannansi twazibuka amaaso. Ng'okola obutembo n'olowooza nti waliwo bannansi bagenda okubiikirira. Ekyo bannansi baba bakiraba nti ddala kino kikyamu ekikoleddwa kifu. Bwe batyo bannansi ne bagamba nedda enough is enough. Katulwanyise ettemu lino erikolebwa ku bannayuganda. Innocent souls, imagine. Basajja bazibaisa akasente mu ggwanga lyammwe ate ne mune mubagala mbatte bantu mwe muyina mitima kyegyo egiteebuulirira mitima kyegyo egitalumirirwa bannange muleetera abantu okulowooza ebintu ebirala naye bannange mbeemu emitima egirumirirwa mumanye nti lino eggwanga lyaffe ffenna eggwanga lya bannayuganda ate lina bannansi baalyo abaatandika nalyo abaalisookawo mwebuulirire muve ku bulamu bw'abantu obuzannyirako okubakolako obutugumbuzi okubakolako ebyo ebikolwa byammwe bye mugenda mukola mwagira ku musaayi era mukyagala musaayi tulabye nnyo.